Elisha, as everybody has a prayer this evening, I want to pray before you start DPC and DPC. I saw on the agenda that there will be opening dance. So I want to pray that the opening dance be between me and RDC. You know, as human beings, as human beings also get tempted. So I think she will accept. Because she's our boss. Kungana ni vendera tafuna nojima munga kuhindi. So ete yanje tiyo kubahasa kuya honi yeda kuiza ikatele elizo nebro minga ebiliku nilamita nuku kwa mnangu ujo vijenya na yawe mituari kazu nizaku nikuwa kazi nizaku eliebele nja kuhindi ya li nikuelezo msiji hanga kuelezo msiji. The outgoing DPC, the incoming DPC, welcome to Rakai. I'm speechless. I know I always have a lot to say, but not today. I can say bye-bye. I can say congratulations. I wish you well. And the time we spent in Rakai, it has been a very big experience for me as a person. I will not speak for the district. I'm not on this microphone today for Rakai. I am on the microphone for the RPC, just as Tashuri. Congratulations. I'm now giving orders to the new DPC. 1.5 years, my DPC has spent in Rakai. I didn't have deployment at my home. So I order you to deploy heavily at my place of residence. I thank you so much. God bless you all. Have a wonderful day. Sebo Afane DPC, incoming. Nemukuru wamwe Afane RDC. Etala batero kumwita Ngureke Victoria kwa Indian Ocean. Ya joku sinjo njola. Wakaba wanga wakaricha. Tata wangi katikilo. Ndabya ulitaya ni mani, the great man who served this district with a lot of diligence, Mr. Edward Kamia. I don't know why I didn't come for your farewell party. What happened? Why did he invite me? Obeyi mukubije. Ndabye n'omukyala we. N'abantu mwenna, chairman, vice, nsanyisa okubalaba. Eno pate ya njawulo. Nze mukaliya yange mbadde sigirabanga. Nga politician tutambula nnyo mu mbaga. Naye mbadde sigendanga mu mbaga nga poliisi yeetegese. Mbadde ffe tubalabanga bantu ba kwetika mmundu, kukanga bantu, kubakwata, kubasiba. Tubadde tetumanyi gye mutuuka obudde, nammwe ne muorganizinga ne musiibula munnammwe mu ssanyu. So njagadde mwekubyeko mu ngalo lw'ekyo. Ekyokubiri nsooka kweyanjula nze niisiima Owazi Kasirabo omubaka akulembedde kwokya ebisanja ebibiri
Atenga banange baba gambi agenda okumula agenda okulunda ente nga nesiimiki. Si nze mubakanze kamu district eno tulina honalemo Kinyamatama, honalemo Jaavira, tebasobodde kubeerawo. Naye bangambi nti bombi bakuwadde ente era bw'obasinkana zibasabe. Asanti sana! Era basiimye nnyo ku lw'enkolayo. Afande DPC Tashobia, you've been my friend at a personal level. I want to thank you. I've not seen such a humble guy, moreover who is a security officer. Most of you in forces, when you put on that uniform and those peeps, and you put your pistol here, you become scary to public. But I want to thank you that I've been, you know, traveling with you in my car, visiting all those farms, consulting about farming. You looked severely to me. We shared a lot of secrets about our lives. I want to thank you, DPC. If you keep that discipline where you're going, you will be promoted, I think, up to the level of IGP. Santisana! Abataka abali wano benkulembera nze ddoboozi lyammwe muzikirize mbeebalize DPC emirimu gy'abakozeemu. At least ba DPC abavuddeko emabega nze mbadde mbalaba nga mbagoberera kubanga nga politician niwe oyagala agewanaagere wanaakolebwa atakolebwa ati. Naye njagala kwebaza ku lwammwe Afande Tashobia sibukuteeko nsobi wadde neeti ng'ali mu ofiisi eno. Ate ekyo kikola bulungi naddala nze nkyawa amalala omuntu n'osituka n'obeera mu bbanga olw'okubakohonalewo ne bakugulira emmotoka ne bakumira saliyuti ebiki buli kibulo ne weepangaku ebintu n'ebiteetaagisa bw'obeera honalemu n'okirirawo n'oku maduuka n'ebigere n'ogula ecupa ya sooda nga tositudde majena ba esikooti obaaki tebikyoba. Kasita ekifaananyi kye mbadde ndabiramu Afande DPC ng'osobola okumusanga ku mbaga bw'aba tayambadde yunifoomu n'otamanya nti mupoliisi nga n'emboozi gy'anyumya ye ya bulijjo. Njagala okwebaza kulwekyo ate ndi siriyaasi kubanga kinekirala nze mubisanja byange ebibiri. First of all nali sinafuuka politician, nze nasoma medical laboratory science okukebera omusaayi n'ebirala. Kubanga bw'oba okebera mu laboratory tokebera musaayi gwokka, ebirala saagala byogera bibeera bibi. Naye mu kukebera okwo njagala okwebaza Katonda nti namanyanga omulimu gwange. Omulimu gwa gavumenti ebiseera ebisinga gubeera kuweereza, temuli kasente kali awo osobola kugamba nti n'akafuna ne ngagawala mangu. Naye buli bw'okukola obulungi gusobola okutuusa ku ddaala eddala, nze nagukola bulungi ne gumpa ensonga MP. Kati ono agukoze bulungi gumufuudde RPC. Gw'olikola bulungi kubanga gumwokola ekibi gw'okyekolera. Waliwo olugero lwa Lunyarwanda, mwe Abanyarwanda bali wano, lugamba ngugira neza ukayisanga imbere, ugira nabi ukayisanga hehe? Ukazayisanga imbere. Temumanyira Lunyarwanda ate mwena muli Banyarwanda muli wano. Katonda abasonyiwe. Naye nze Omunyarwanda kambagulire, ugira neza ukayisanga imbere, ukagira nabi ukazayisanga hehe? Imbere. Buli kyokola obubi okisanga mu maaso, n'ekyokoze obulungi bw'otuuka mu maaso okikola ki? Kati gwe kinywa akakazi akakadde akatalina maanyi olw'okuba gwe kabaka ku kyalo mujje kw'ettaka mubeeteeye munyage, naye nje kulituukira gy'ogenda okufundikirira nga naawe waliwo alimu kukikukola. Olugero olwo kikola ki? Kati mu saaviisi yaffe tusaana tukole bulungi. Ate ne bwemberedde omubaka, nze ekisanja ekyasooka kye kyanoonya kino ekyokubiri, era kyokola banjagala nitayalinge nga tebankubye kalulu. Nze sikwakako, sibimanyi nti bwamusinza akalulu n'ozinga emmotoka zo n'ogenda. Nagwa ku lw'abazungu n'endumizibwa, era abazungu yali yesindisinze. Era n'ekisanja ekijja kugenda kumuwagira, kye nkyogera ku disitulikiti.
abichirubye musonyo naye ngamba mwabe simbyewo nzamu bakawano ekochi wano ndabuli LC mu constituency yange nga nalindi tusemu erinya lya chairman ndi manyi ngane namba yesi mugina bantu batakuja basobola okikola kumpi ku buli kyalo kusanja kyange kyasonga nasulako buli muntu eyafa wesazi nganamusindikira amagugu kyentegeeza kiki ofiisi yo gikole nga bwolina okugikola gimatize bosibosi yakulaba naye abantu boweereza bajja kukulaba obagjemu omukisa onalemumukubya ngalo z'amaanyi muyinza okugamba nti enjiri mbulira ya bugingo naye amazima amatufu gali nti nange nina byendabye mu lugendo lwange mu kali yeeno kati njagala kwebaza mukulu tashobya njagala okwebaza maama Lake Victoria njagala okwebaza DPC of Mupya nga nkusaba I just want to pray with you that we shall support you. Engalo. Wherever political, social support is needed, I am here. And I'm always available. I'm actually like him. Not even a single person calls me and I don't respond. And I don't see why. Who is too busy to an extent that we... And I actually want to take this opportunity to thank Madam Kau Beatrice. She appeases me. I love her way of work. I've never called her at one single time. When she first speaks, she calls me back. There is no any human being, apart from maybe President Museveni, that is too busy to pick somebody's goal. You have just refused just at the meeting. And that's a poor message. Those are poor messages of work. Nze kwemula bana akasimuka angako. Tia ayagala kalulu. Naye no teri muntu akuba this one. Kubanga okukuba esimu wagula yaki. Bakuba nti jiye eri mukuvuga oluvanu ng'oyo mukubira. Ababaka mu bano ekyomukisa omulungi mbasanzeewo ndabye Didasi, ndabye Mbabazi n'abalala besi n'abakumanya bagenda okwesimba mu kifo kyange. Eyo gye muyita babagamba nti aliza okwefuula nadda. Nze siifuula sigenda kudda. Kyenjagala mukozi mu palamenti nakifuna kyenali njagala okukola nakikola kati bwekomawo nja byolulu oba nyonoona n'ebyange ate nyonoone n'ebyenakola abantu bebadde bansinja kati omuntu gwemunasanga mukalunga afaanane anze ajja kubeera muganda wange nesinze ekyo njagala kigende ku rikodi nane kamera weriomungalo ekyokubiri tasangibwa kumbe mwena sina gwempakira sina gwengenda kuwagira ekyomusobulungi basanze wano kuba sigenda mukalulu akange kuva mukalulu akange ate mpagire mmwe obukumwe bwowulirayo omuntu gaga nti bowaazi yabadde awagira guuli ng'akolaki bwe just nkubira essimu nkubuulire waaki naye nze ngenda kubeera wange nga ntudde oluva mu kyalo nga ngenda Kampala please mwe mulwane asinga amaanyi gwempagira ekyo njagala kikomyawo I am very blessed this evening to invite somebody so beautiful, somebody so humble, somebody so hardworking, a lover of the legacy of Yoweri Kaguta Museveni, a yellow girl. And that is none other than Sarah Chiyimba, Lake Victoria, Indian Ocean. Those are the names. And to come and say her speech. But now, I'm going to go to the RBC.